eby'entambula ku luguudo oluva e Myanzi okudda e Bukuya byasannyaladde oluvannyuma lw’omugga Lusolo okuwaguza. Abasinze okukosebwa be bagoba b'ebidduka. Wabula essanyu ly'amalembo ge maziga g'ente, abatuuze abamu bagufudde mu gano okwekolera ku nsimbi. Okusaza abantu babadde babasaba ssente 10, pikipiki 12. Emmotoka zisomesa 200 oba ku kitundu, n'abantu batonotono bebamu ebintu bingi. Emeka 3. Embeera eno ewaliriza abagoba b'ebidduka okwongeza ebisale by'entambula okuva ku 1,000 okutuuka ku 1,104. Oluguudo luno era lweyambisibwa nnyo mu kutambuza ebirime okubitwala mu butale emiti 4 wamu ne Kampala. Twafunye akalimu naye ate ebirime bye balima abantu essente tebafunamu kuba baalisaza ebbeeyi olw'okubanga amazzi gayonoonye ekkubo.